Bakansala ne bammeeya b'amagombolola bazze nga beemulugunya ku ngeri abakulu ekitongole ekikugu mu KCCA gye bakolamu emirimu gyabwe nga bagamba nti basussizza nnyo okutulugunya abantu. Olwaleero mmeeya w'e Kawempe Emmanuel Sserunjogi ow'eddembe ng'ali wamu ne bakansala be batuuzizza olukuŋŋaana lwa bannamawulire ne balaga obwennyamivu engeri abakulu mu KCCA gye badibagamu emirimu. Enkola za abakozi baffe aba KCCA bakolera mu bugubi, ete amateeka gali clear, ensimbi zirina kusolozebwa division, bwe zimala okusolozebwa division then ziryoke zigende abeerosi nabo bazibweko ensimbi. Balondebwa okubeera mu ofiisi okukola emirimu gyabwe, tewaweebwa buyinza kukola mirimu gyabwe. Bano bamaze okubaga ekiwandiiko nga bakukitwala ewa Loodi Mmeeya wa Kampala Ssalongo Erias Lukwago okunoonyereza ku nsonga ez'enjawulo kubanga kirabika nti bo zibayinza obuzito. Ku nsonga ze beemulugunyaako kuliko okukyusa mu ngeri KCCA gy'esoloozaamu emisolo baleme kutulugunya bantu nga kw'ogasse n'okukomya okukwata abatembeeyi n'ensonga endala nnyingi. Bwe bajja mu kitundu bajja n'abasirikale ne bakola n'amaanyi amayitirivu ennyo, ekivaamu abantu ne babeera nga ku kiseera batutuukirira nga bakaaba olw'ebyo ebikolebwa. Ekyo kikyamu, tukivumirira. Ono ayongeddeko nti bwe boogerako ng'abakulembeze b'abantu nga bafuna okutiisibwatiisibwa okuva eri akolanga akulya KCCA Engineer Andrew Kitaka era wano we basinzidde ne bategeeza nti si baakukkiriza bikolwa ng'ebyo kugenda mu maaso nga balaba. Naye batandise okuwandiika ebbaluwa ezitutiisatiisa nga batugamba tubeere mu offices zaffe, tuleme kugenda mu field, tuleme nakumonitaringa bakozi mirimu gye bakola, ng'ate tumaze okugiraba nti egisinga bagikola mu bukyamu, bagikola bubi. Mmeeya ng'ali wamu ne bakansala be era balangiridde nti tebajja kuddamu kukkiriza bantu ba KCCA kugoba batembeeyi batundira ku nguudo okutuusa nga bayisizza etteeka erirambika kubanga bakooye okutulugunya abantu. Bakansala nabo bawera nkulokoto nti si bakuva mu bantu baabwe kubanga be baabalonda era bakubalwanirira. Nga abakulembeze abalonde twekulwanirira bantu, si kulwanirira KCCA, tulwa kulwanirira bantu abaatulonda. Bano batuuse n'okulabula nti singa tewabaawo kikolebwa bakukolawo akatiisa. Kubasanga nga bali mu kukwata abantu abo bajja kuba bamenya etteeka, kuba ne resolution weeri ebagaana okuddamu okukwata abantu abo. So bannakawempe twongera okubasaba mukuume ekiragiro, mukuume notice gye tubawadde, mukuume ekiragiro kyaffe. Oluwonko wakati wa bannabyabufuzi abatuula ku lukiiko lwa KCCA n'abakozi ab'ekikugu lukyali lunene ddala nga kino kyeyolekera mu kusika omuguwa okulereŋŋana kwe babeeramu buli lukya. Mike Mutebi, Delta TV Amasukkulumu.